sinzira Kampala Uganda muli mutya mwebali nyo kubanga mutugoberera abantu Uganda wali Kampala tuli mudu za mukolo gwa Rema ogenda okubera onako benja wali enabingo nga ogenda okusinzirira okubanga ayanjula omukulu Dr. Hamza Sebunya bawo mpya onono bampasula ku Kenzo mukimanyi tukola ne Bivoganic ku Jesco Beauty Center ne Sheikh Omar wali omusomi weddwa wa listed okubanga kuyabako kakati ono Rema yaita abantu mangi ku mukolo gwe okuli na Jinda Sylvia n'Abagereka okuli Kabakatikkiro abagaga bakogala bonna bano basonze obukadde obuli emb5 okusobola nga omukolo guyimirirawo n'abayimba b'enjawulo bangi nnyo n'abantu b'enjawulo bangi nnyo naye muno era mulimu n'abatayitiddwa ng'abamu ku bo ye Lydia Jasmine ono yasojeddwa nnyo abantu ne bamubuuza lwaki ku mukolo gwa Rema togenda bbaayo n'addamu kimu n'abagamba nti Rema we tasobola kumuyita ku mukolo lwa nsonga mbu Rema alina ku Jasmine obusungu olw'ebigambo ebizebiyitinga n'ebingi mbu Jasmine amwagalira omusajja jukira Jasmine abadde nnyo ku sport ku nsonga za Kenzo for years and years nga bamusongamu nnyo engalo nti apepeya ne Kenzo balibali mpolampola wabula najja nga jagizaako kikirarifayinga ono Jasmine ne Pia Pounds y'omu kwabo abadde nnyo mu buvuyo bwa Rema era Jose Pia Pounds bamuwulira nga ayogera wano lwa ntugamba nti yali mirero n'okubeera big talent era kanatuzaliwa kusemya managinga olw'ebigambo ebingi byayitiza ku bantu n'abawagizadde banga gye bamukubaakuba bamubako ne ku mboko bamulanga mbu ali mukwawo kanya Rema ku Kenzo ne Jasmine obuzi omuno bwasanze agezaako nnyo okwetaasa naye ne kigaana abadde nga jaj spotted nnyo wabula yatugamba ekigambo kimu nti ye mukwano gwa Kenzo era teri ayinza mwawula na Kenzo kuyogere ki kubanga bingi nnyo byafunye mu Kenzo ate bakyakolagana mu bintu bingi nnyo n'agamba kyekyo omukolo asuubira tagenda kugendako kubanga teyayitiddwa ate Rema tayinza muyita lwa nsonga bwamuyinako obusungu bungi nnyo naye agamba abasabira buwanguzi abaagaliza okubeera obulungi kasa Rema yafunye omusajja amwagala era amujyamu naye n'agamba ekikwatagana ne Kenzo tasobola kuta Kenzo yadde mweyawulako lwa nsonga Kenzo mukwano gwe bakolaganye mu bintu bingi nyebayambye ate yagamba ayagala bawina and of course we believe Kenzo is a winner mu music industry mu mumanyi musajja asooka yadikoleti music industry ya Uganda asinga zawadi nyingi so tuinza kutagala kolaganako naye n'agamba she is ready to work with Kenzo for years and years teri agenda mawula na Kenzo wadde ng'omukolo tagenda kukendako mzee wasawa Emmanuel.